Embadde nnyingi ezituluma naye nga tetumanyi nzijanjaba yaazo. N'eddagala lingi erituweebwa naye nga tulikozesa bubi. Ekivaako endwadde okukonera mu mubiri. Twegatteko ng'abasawo abakugu bakunnyonnyola ebika by'endwadde, ebika by'eddagala n'enkozesa yaalyo. Muggulire tuyise obulamu n'endwadde buli lwakuna mu gatale konfuufu ku Bukedde TV1 wokka. Asthma y'embeera ey'obutasa mu bulamu bw'omuntu emujjira nga bu pipes obutambuza omukka okugutwala mu mawuggwe bulwadde ekibuviirako okufunda. Mu mbeera eno omukka omuntu gw'ayingiza mu mawuggwe guba tegumala oluusi ekiviirako okuziyira. Omwana ono omwaka ogumu owa Fatia Namutebi omutuuze w'e Kalangala y'embeera gy'alimu. Bamutuleete wano ng'alwaddeyo ekifuba y'amaanyi. Okussa kumuzibuwalira era ng'embeera bw'esajjuka Namutebi adduka zambire ly'abasawo ne bamuteekako ekyuma ekiyamba okugogola pipes ez'omukka n'atereramu. Mu kiseera kino mwana w'abasawo baamugambye nti embeera ya asthma yamuviiriddeko okufuna pneumonia, ekintu ekitali kirungi eri obulamu bw'omwana ono. Abasawo bagamba nti asthma aleetebwa akawuka k'ekika kya virus akakwata obupayipe obuyitamu omukka oguba gugenda mu mawuggwe ne mu musaayi, ekireetera omuntu obutasa bulungi kubanga aba talina mukka gumala. Obupayipe obuyitamu omukka okuva wabweru gutuuke munda mu musaayi oba gutuuke mu mawuggwe buba buli reactive obanga bulwadde ne butoniwa, kye tuyita constriction. Omukka guno ne guba nga we guyita watono. Kale ate omukka guno tukimanyi bulungi nti ye oxygen bwe tussa, ate oxygen yabeezaawo obulamu. Kyo mwana bw'aba tasobola kutuusa mukka ogwo mu musaayi, oxygen eyo mu musaayi, afuna obuzibu bunene. Asthma kye kimu ku bulwadde obusinga okutawaanya abantu mu nsi yonna, nga mu United States of America abantu obukadde 25 be bakwatibwa ekirwadde kino, so nga ku bo obukadde 7 basinga kuba baana. Abasawo bagamba nti omuntu okumanya nti alina asthma alabira ku butasa bulungi, okufuna ekifuba ekitawona, okusanga pusi oba ekifuba ekikaaba n'ebirala. Singa omwana wo aba akolola ng'aziyira nga bw'aba asowulira eddoboozi lye likola sawundi eyo nga kapusi, n'omutwala mu ddwaliro ne bamujjanjaba omwezi guno, waayita emyezi ebiri ekintu kye kimu ne kiddamu, ne waayita emyezi esatu ekintu ekimu ne kiddamu, oluusi tuba tugamba omwana oyo alina ki? Asthma. Omwana abeera afunye ekirwadde kino, abasawo bakubiriza abantu okubaddusa amangu ddala mu ddwaliro kubanga bulwadde bwamutawaana nnyo naddala eri abaana oba bwetaaga okukolebwako amangu ddala. Era bw'otuuka mu ddwaliro eddagala lye tuli okukozesa tubakuba empiso n'omukuba hydrocortisone n'omuteekako kye bayita nebulayiza akuuma ako k'olabyeko emabegaawo. Nebulayiza eyo erimu eddagala lye wandiyise ventoline oba salbutamol eyamba obupayipe buli ne buba nga bukola ki? Nga bweggula. Asthma aleeta ebintu bino wammanga omuli okuggwamu amaanyi mu mubiri, okukyukakyuka kkala oba endabika y'olususu, okunafuya amawuggwe omuntu n'afuna pneumonia, okuleeta ekifuba ekitawona, okuzirika oluusi n'okufa. Abasawo bongerako nti asthma muzibu okwewala kubanga asinga muzaale ate ng'abantu abalala batondebwa nga amawuggwe gaabwe gakwatibwa mangu ebirwadde. Kubanga asinga abamuzaale kyabeerayo mu kika kyammwe n'oba nti oba jajjaawo oba maama wo yamulina kati naawe n'oba nti ozaaliddwa ng'olina risiki eyo y'okufuna asthma. Abamu batondebwa mu butonde bwabwe nga amawuggwe gaabwe gali yakitinga nnyo. Wabula banokolayo ebintu ebirina okwewalibwa okusobola okukendeeza ekirwadde kino nga mbaana obutazanyira mu nfuufu kye kimu ku ebyo, obuteebika bulangitiza byoya, okwebika obulungi, obutaba mu mpewo n'ebirala. Bakubiriza abazadde nti asthma bulwadde buzungu n'olwekyo baleme kukozesa ddagala lya kinnansi, wabula bafube okulaba nga bagenda mu ddwaliro okulaba abasawo. Naye abamuwola omwana alina asthma bandagiridde omusawo egindi agenda ogenda okujja mu ddwaliro ajja na herbs, ate oluusi herbs zaakozesezza ku mwana zongedde okubeera nga zirwazaaki. Obedu tale yakusakidde guli eyino ku Bukedde TV. Obulamu n'endwadde buli lwakuna mu gatale konfuufu ku Bukedde TV1 wokka.